kati Dini yenga gamba chairman nti gwe tomubanja kati agala gwena nga takusasudde mubanje myezi 3 kati chairman namugamba oyo nga mmaze naye emyaka n'emyaka nze chairman yatanga okundaba nga ndi mu vaaki ya estate Mr. nankwasa obuvunanyizibwa w'ennyumba ezo kati y'emyaka emeka emabega myaka 13 kati se bamugamba munze ndi muyaye naye amugambye ebbanga lyendabidde oyo omukyala gwanvu nga simuwulirangako bw'abala muntu mufuulo jamani nenjoga nene mubwira byonna ne mulaga details naŋŋamba akuwe ssente tava mu nnyumba nga takuwadde ssente zo kati olw'okuba ye ayogera nnyo kati alowooza munaye ajja kukozesa ebigambo aleekaane nze mugambe fuluma ogende ate yali badde ayogera naye bulungi ne musetolinga ensonga nate kati nze yandiŋŋambye munaye embeera ki nsi nnungi eri bweti ne bweti kale waati ko omubanja emyezi 3 kale oba kansasuleyo omwezi gumu nze nesooka mugamba dda ennyumba zo ŋŋenda zivaako ne mugamba bwe waŋŋamba n'ovaako wuunya yayingira mu maaki siwezezza naye wadde n'omwaka kaakati kambakolera amawulire era nze oba ogaagala bwe bampita ku siini ŋŋenda kukubira bukubizemu kale nyini agenda okweyola kuba nze ekinnuma agenda agagamba nga ndayika bwe sitegeera kwegamba omukazi alayika musiru nze tammanja Salongo yesebo ku nsonga endala ezitambula mu ggwanga waliwo ensonga ya munnamawulire Deni Lubowa Sava ne eyali munnamawulire munne kati nga wetugerera essaawa zino mubaka wa Parliament omukulu Ssenyonyi essaawa zino nga ye lope oba yatwala yakulya oluvuganya mu Parliament esebo atujjukeko emagako keeri ali mu kakiiko ka Kosasa akalondoola ensaasaanya y'ensimbi n'ebirala bigwa mu kkowe eryo esebo era ogumu ku mirimu egyamwebazimu bagako keeyo kwe kuba nti yasobola okukunya n'okuba torch mu kitongole ky'ebyennyonyi kya Uganda Airlines esebo era n'akunya nnyo abakungu naddala omukyala akikulira esebo iziti mutulaki bingi nnyo ebyatambula side awo esebo kakati ebizze bitambula omukulu Deni Lubowa Sava yavaayo n'agamba nti Joel Ssenyonyi mu nteekateeka eyo mu musango gwe yali mu Kosase yafuna ensimbi eziwerera ddala ebbiliyoni 1.7 nti yali enguzi nti bwaba nga alwanyisa enguzi ng'ate naye alina ssente zeyafuna lwaki alwanyisa enguzi ng'ate nekenyini muli wanguzi mu bufunze mu bufunze nkwebaza okunkyaza no mu mboozi mu Yugi Salongo era sebo nze nga mukwaya Falasco ngamba bwe nti mwami Ssenyonyi olina ensobi nnene okuddamu Deni Lubowa Sava oyinza okuba toyina nguzi gye walya naye buli lwoddamu omuntu oba okkiriza ng'okkakkanye nti oli ku levo ye buli lw'omuddamu omuntu buli lw'omuddamu oba okkiriza nti ogenda kubaganya naye ebirowoozo era akukkakkanyiza ogenze ku levo ye erinnya lyo olikoleredde lekeraawo okuddamu Deni Lubowa Sava tomuddamu kuba talina makulu amakulu ge kwogera bwogezi fa yagambako dda nti waliwo omulwadde ali eyo n'okutegeera takyategeera ate ekiseera kyonyo ntulaba omulwadde ng'ali bulungi nnyo ng'omulwadde asamba omulwadde asamba mu kifuba abantu bamwaniriza mu ssanyu naffe ne tusanyuka nga tumulabye ekyo kirimbo kye kisooka ekyo Deni Lubowa Sava wakola ekirimbo ozekola ebirimbo bingi ne Katikiro wa Buganda ng'omuteekako ebijijinike ng'ojja olimba ne Ssenyonyi obudde buligenda okuyita mu maaso eyo nga talyanga ku ssente era mwami Ssenyonyi nze nandibadde nsaba totawaana n'okuwoza ne Deni Lubowa Sava mu makooti totawaana
anoonya kusika odde ku levo ye mutandika okubaganya ebirowoozo leeko dda gwe Ssenyonyi weerabidde nti olw'okuba mwakolera wamu mawulire akyali ku levo yo nedda levo yo gy'oliko yanjawulo nnyo tetuyinza n'obutajenkanyankanya ku ddiini Lubowa saava kuba n'okufuna obufunyi obudde nti bamusaavinge nakyo nsobi Ssenyonyi okusaavinga ddiini Lubowa Ssenyonyi okusaavinga ddiini Lubowa nakyo kikyamu omuntu ayogera ebintu nga tewalina muntu yali abiwuliddeko nga tebirina makulu oli yagamba oli olaba avuma kabaka affe ow'ebweru n'ayogera ne ku Namulondo enkya ne bimuswaza nga bye yayogera si bwe biri saagala kwogera ku Bwakabaka mbuwa ekitiibwa nga kabaka waffe niyo olaba ebyo abantu babima amazzi ne basirika n'ire Mwami Ssenyonyi buli lw'oyimirira bw'oti mu paogera olabibwa eggwanga lyonna kubanga olabibwa ababaka 500 n'okusoba yani oyisa ekintu ne kiwulikika oyogera ekintu ne kiwulikika buli lw'oddamu abantu oba okola nsobi nze siri muwagiziwo nze ndi wa DP nze ndi musajja wa DP kuva myaka gya 8 naye Ssenyonyi kyengezaako kutegeeza toddamu kuddamu ddiini Lubowa saava totawa nagenda naye mu kkooti kubanga omuntu atalina nsonyi asobola n'okulimba omuntu nti gana amazzi gannyogoga nte nga gookya omuntu azze alimba ebintu nga birabwako lwaki omuddamu kiringa ow'embogo Bobi Wine lwaki muddamu ddiini Lubowa saava abantu temubaddamu ddiini Lubowa saava atasobola na kuyimirira wantu ng'ali mu mmotoka ye abantu 10 ne bamukuŋŋaanirako ne babaako ebibuuzo bye bamubuuza gwe mu kubaganya naye ebirowoozo Ssebo Ssenyonyi eyo nsobi nnene nnyo njagadde nkagambe toddamu kukola nsobi kwogeraganya na ddiini Lubowa saava talina bukakafu ku bintu byakwogerako singa ebintu ebyo bituufu singa yagenda dda mu land office n'ajjayo ebyapa nga biriko Ssenyonyi n'ajjayo ebyapa kuliko Ssenyonyi n'ajjayo ebyapa nga biriko Ssenyonyi gwe nsobi gy'okola omuddamu n'afuna platform omuddamu n'afuna platform n'afuna amaanyi kati lwamaanyi Bobi Wine ddiini Lubowa saava amaanyi amaanyi onaani erinnya lye lyannema okwogera mu Bwanika lwaki omuwa amaanyi ko buli lw'oyogera ku Bwanika kiba kitegeza w'amaanyi buli lw'omwogerako kiba kitegeza ali ku levo yo w'amaanyi muli mulingi mukubagana omuntu ow'amaanyi oyogera otya n'omunafu Ssenyonyi oli munafu ali ku musaala gwe toli ali ku musaala wadde naawe oli ku musaala naye abakumanyi si be bamumanyi kale okumanyika tuleme kikulembeza nti kyamaanyi naye buli oddamu omuntu kiba kitegeeza ekintu wakikola buli oddamu omuntu kiba kitegeeza ekintu wakikola buli oddamu omuntu kiba kitegeeza ekintu wakikola n'olwekyo njagala komaawo mu kwogera toddamu kwanukula Mwami ddiini Lubowa saava totala nagenda naye mu kkooti omuntu atalina nsonyi jagenda naye mu kkooti ayogere n'ebitaliiwo amazima galwawo okutuuka obulimba bw'obutikka ssente butuuka mangu gye bulaga bukusookayo amazima gakerebwa naye gatuuka wali ne geeyogerera nti ffe tuli mazima n'olwekyo todda namu kumuddamu ne baloyawo bagambe tebamuddamu nnyo ali mu kukkakkanya ate gwe tokiraba kubanga yatuuse n'ogamba nti nze ngenda kubuuza n'erinnya Ssenyonyi lyavaawa kati omuntu abuuza nga ntolina bazadde baba bali kutuuma
kati omuntu oyo gwogamba nti ategeera okutegeera kumunafuyeeko kubanga nyinza omwenkanyakanya nti alinga ffe abataasoma okulwanyisa omuntu gw'otalinako kigambo kyonna kati akulwanyisa kuki minisita mu ggwanga IGG solicitor general wa poliisi mulamuzi looya ebyo byonna Dean Lubowa Sava tabiri ate obeere n'oyo. Okay. Kale toyanza nnyo toyanzege Ssaalongo ensonga eyo okuba nti osobola ogikuba mu tooki ku sayidi awo katusabe bitambule bulungi sayidi eyo. Sebo nange nkwebaza nnyo okunkyazaako wano okumbuuza ku ekyo nembaako ebigambo byenkyogerako biyinza obutasanyusa abantu nebiyinza nte okuyamba eggwanga n'abantu abasika emiguwa ne balekerawo kugisika waliwo abantu abasika emiguwa nga tebamanyi lwaki bagisika abantu bangi nnyo abamanyi nti bategeera naye nga nte bambi tebategeera abantu bangi abamanyi nti nno tebasobola kintu olw'okuba tebakigezangako n'olwekyo Mukama Katonda akuuma abatuuliza abawe omukisa abawe ne basinga okwagala. Amiina. Toyanza nnyo toyanze genze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan subscribe nga tanaba ku subscribe nga kw'emboozi mu UG tubeere nga tutambulira wamu tulabagane.